Zabbuli ey'ekikumi Omutima gwange gunywedde, Ayi Katonda, n'ayimba, weewaawo n'ayimba okutendereza, n'ayimba n'ekitiibwa kyange. Muzuukuke, mmwe amadinda n'ennanga. Nze naakeera nnyo okuzuukuka. Naakwebazanga ggwe, Ayi Mukama, mu mawanga, era n'ayimbanga okukutendereza mu bantu. Kubanga okusaasira kwo kungi kusinga eggulu, n'amazima go gatuuka mu ggulu. Ogulumizibwe, Ayi Katonda, okusinga eggulu, n'ekitiibwa ky'okusinga ensi zonna. Muganzi w'alyoka awone, olokole n'omukono gwo ogwa ddyo otuddemu. Katonda yayogera mu butukuvu bwe nti, ndijaguza, ndisala mu Sekemu era ndigabaagaba ekiwonvu ekya Sukkosi. Gireyaadi wange, Manase wange, Efulayimu naye yakuuma omutwe gwange. Yuda gwe muggo gwange ogw'obwakabaka. Mowaabu kye kinaabirwamu kyange. Edomu ndimukasukira engatto yange. Ndyogerera waggulu ku Firisutiya. Ani alinnyingiza mu kibuga eky'amaanyi? Ani eyandeeta mu Edomu? Totusudde, Ayi Katonda, so totabaala, Ayi Katonda, n'eggye lyaffe. Otuyambe eri omulabe, kubanga obuyambi bw'abantu tebuliimu. Katonda y'alitukoza eby'obuzira, kubanga oyo y'alinnyirira ku balabe baffe.